onkuwe ekitiibwa gw'omununuzi w'obulamu bwange Mukama. Onkuwe ekitiibwa gw'omulwanyi w'entalo zange zonna. Onkuwe ekitiibwa Katonda atalemererwa mbeera yonna ssebo. Onkuwe ekitiibwa Taata gwe yawaayo omulamu okulwanga Yesu Omunnazaaleesi. Eyali tasaanira n'osaaniza dadi. Eyali tasobola n'osoboza Taata. Taata ekyamazima wansanga nga Taata omulungi bitegeerekeka. Wansanga nga neebuluzebuluze mu bitositosi Mukama. Naye tewaneenyinyala mukwano gwange. Tewaneenyinyala Yesu wange teeka nkuwa ekitiibwa ekyawaggulu ennyo. Ekitiibwa ekisukulumya ebitiibwa by'abakabaka. Ekitiibwa ekisukulumya ebitiibwa by'abasumba bonna. Ekitiibwa ekisinga eky'omwami wange Mukama. Nkuwa ekitiibwa ekisinga ekya Pulezidenti Yesu wange. Singa sigwe nandimaliddwa Mukama. Singa tewannagala nandibadde wanze Mukama. Tewanyagala Yesu amagame gandimbize. Nkuwa ekitiibwa Katonda wenyuze ekibye. Emirembe n'emirembe nagulumizanga erinnya lya Katonda omugonzi w'eggulu n'ensi. Omulokozi w'obulamu bwaffe Mukama Taata. Ye gwe kiddukiro kyaffe dadi waffe omulungi. Ye gwe lwazira polumya bwetwembeka muge Mukama. Taata embeera teyinza kutunyeenya. Taata amagobe tegayinza kutunyeenya. Ye gwe kiddukiro kyaffe mukwano gwange omubeezi atamulamu ennaku. Taata omuyaga nga gusikuse Taata omulungi gweyimusa omutindo. Osalidde Jehova Jireh. Osalidde gwe kikola kya Yese. Osalidde empologoma yayita mukwano. Osalidde obulungi wange mukwano gwange. Tuli wano lwakubeerako omusimu obulungi. Tuli wano lwakubeerako kabaka. Tuli wano nga tusokuwako ekitiibwa Mukama. Ekyamazima dadi betwalisobodde okukola mukadde kano Mukama. Naye ne tukawayo maaso ga Yesu wange. Ne tugamba nti katujje kukusinza mukwano. Ekyamazima betwetaaga bingi nnyo dadi wange. Naye tubireseyo nga twetaaga kuyimusa linnya lyo. Tuzze kusinza Mukama. Abaana babe bakkirizaddebo. Tuzze kusinza Mukama. Abaana babe bakkiriza Taata. Abaana b'omukwano gwange. Ebyokusaba tulina bingi nnyo ssebo. Naye tusazeewo tukuwa ekitiibwa dadi. Byetwetaaga bingi nnyo musumba omulungi. Ate nga tumanyi bungi nnyo tobiina Mukama. Naye akaseera kano tukawaddeyo maaso go dadi. Tukawaddeyo eriko omusumba omulungi Mukama. Tukawaddeyo eriko kikola kya Yesu Mukama. Okuyimusa erinnya ly'omukono gwange. Okuyimusa gwe mutonzi w'eggulu n'ensi. Okuyimusa gwe Yawe. Okuyimusa nga tukuwa ekitiibwa Mukama. Yimusa emikolo gy'omugambe Taata tuze kusinza erinnya lyo. Ebyokusaba tulina bingi.